Buterevu nkwaniriza ku Star TV emunyenye gwanga nkubuzaako nti osiibye otya olunaku olwaleero lunaku lwakuna enaku z'omwezi Katobala 25 tuli mu mwezi ogw'omukaaga ate omwaka 2026 nze Nakitanda Swafa Sansa akade kamawulire amasunsule yatutandikidde mu nakibiina ekya NRM Aida Nabayiga awangudde akalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti ey'e Kalangala ekyalimu eyali omubaka Helen Nakimuli eyafa mu mwezi gw'okuna. Nabayiga alangiriddwa akulira ebyokulonda e Kalangala nga ye Ronald Agaba era Nabayiga afunye obululu omutwalo gumu mu 2642 ate muna NUP Irene Nampala afunye obululu kasanvu 474 wabula NUP tekiriziganyizza na bivudde mu kulonda. The party has taken it, so I thank my party for the support. I thank my voters. I thank all my well-wishers for having been supportive to me, and I'm really indebted to them. I promise and I pledge to ensure that all the services Kalangala is missing, I'll go and lobby for them to ensure that we get those services. Era mumpoze ebbanja lye mumpoze lya kulaba nga services ezitanatuuka Kalangala nga zituukayo. Basebo ne banyabo tulina ebizibu ebiruma Kalangala ebisinga obukulu yebizibu ebikwatagana ku byobulamu. Ebyobulamu bwaffe Kalangala tetulina ddwaliro. Omuntu ava mu bizinga eri waggulu ne bamurifaringa ku center fair wano ate bye wano ne bigaana ne bamutwala e Masaka ne bamutwala Entebbe. Oluusi kibeera costly abamu abantu baffe tebakisobola. So ng'omukulembeze nja kwensuringa that nzijukiza gavumenti yange kubanga era gye nzikiririzaamu NRM okulaba nga tulobinga eddwaliro eddene ery'e Kalangala naffe ebintu byaffe ensonga zaffe ez'ebyobulamu zibeere nga ziggwera wano nga tebatutwala Masaka oba Entebbe. Tulina ekizibu ku nnyanja. Abavubi baffe abamukene tebakyavuba, bateekebwako ekkomo olw'ensonga nti baali bavuba masambo. Amasambo nga galeeta obunnyanja obuto. Bakama bange nja kumakinga sure nti regulations ennambika ey'ebyenvuba ku byennyanja ebyenjawulo Bannakalangala bye tuvuba empuuta engege mukene nti ekolemwa mu bwangu okulaba nga n'abavubi ba mukene baddamu okuvuba nabo beyagalire ku nsi. Tosanga nti mu Kalangala era mukyalimu envuba embi naye nga abantu abavuba obubi tebaagala naye ng'embeera yebawaliriza okukola ky'okuvuba obubi. Bakama bange nja kubeera mu ssaale nga gavumenti bwe yaleeta PDM naffe abavubi etuwe PDM owabavubi. Okay, first and foremost, I would like to thank the people of Kalangala for voting for NRM. This has been a great victory that the NRM has achieved this evening. We want to thank God that we have been able to have our candidate winning this election. Of course, I cannot say it has been a walkover. I cannot say it has been a very easy one because there is no campaign or election that is just a walkover. We kwebaza nnyo Katonda tuwanguza akalulu kano fenge ekibiina ky'NRM tuli basanyufu nnyo kubanga tuwangulidde ddala waggulu. Omuntu waffe afunye obululu bungi nnyo ate nga akalulu kano tukanoonyeza n'omukwano nga tuli wamu nga ttiimu. Neebaza buli yenna akoze ekisoboka okusingira ddala nsookera ku pulezidenti w'eggwanga eyajja n'atwegattako n'atuyambako okunoonya akalulu kano. Ne neebaza memba wa SEEK, ba SEEK memba ababadde wano naddala Minisita Kasolo abadde atukuliramu nga SEEK memba wa Buganda, aba ministers ababaddewo omukulu Katumba, ababaka ba palamenti ab'ekitundu kino, abakulembeze bonna akalulu kano tukanoonyeza nga tukozesa strategy yaffe eya grassroots nti abakulembeze oba abantu b'emu kitundu beba owuninga akalulu kano beba kekwatiramu ffe tujja kubakwasizaako bukwasiza na kubalambika naye nga be babeera bannannyini kalulu era beba kekwatiramu. Noolwekyo njagala okwebaza buli yenna akoze ekisoboka okulanga tuwangula akalulu kano. Njagala okubira omulanga Bannakalangala nti ne bwe baba nga bannaffe abanupu tebawangudde nga NRM yewangudde tetubasoomoza.
tusigale nga tuli bannakalangala kubanga nankubadde ffe abazze okubakwasizako tujja kuvaawo tugende kalangala ejja kusigala nga erimu mmwe bannakalangala nolwekyo musigale nga muli muntu omu kalangala yammwe esobole okugenda mu maaso mulowooza omubaka ow'NRM ate nga yagenda okukola ne gavumenti eri mu buyinza ebisuubizo byonna pulezidenti byabawadde n'ebyo ebiri mu manifesto ya NRM bijja kutuukirizibwa kubanga kati eddoboozi lya kalangala ligenda gaziwa nga ery'omubaka omukyala lyegasse wamu n'ababaka abalondebwa okusobola okulanga kalangala atuusibwako ebyo ebyagisuubiziddwa tubaagaliza okutambuza obulungi obuweereza era tukkiriza nga tubasuubiza nti naffe tetujja kubalekerera tujja kusigala nga tutambulira wamu njagala okuyozayoza NRM family olw'obuwanguzi buno n'okuyozayoza buli yenna abadde mu kalulu kano. Kale lero ebyo nno bibaddewo ku ssaawa nga 8 mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Bwe tweyongerayo n'amawulire gaffe amasunsulensi Ssabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja alambudde ekkolero erya seminti etololo erizimbibwa ne yeeyamu okuteeka ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni okulaba nga litandika okukola seminti e Karamoja. Ono akunze baminisita nga kw'otadde n'abakulembeze mu gavumenti okuwagira kampuni ya Tororo Cement ezimba ekkolero Moloto mu Karamoja. Ategeezezza nti okuwagira enkulaakulana eno kimu ku bigenda okutumbula Karamoja okugijja mu ddubi ly'obwavu. Karamoja kimu ku bitundu by'eggwanga mu Uganda ebisingamu amayinja agakozesebwa okukola seminti era kampuni ya Tororo Cement gyesima amayinja agamukola. Kyokka bano baasalawo okutandika okuzimba ekkolero e Moroto babenga gye basinziira okukola seminti. Olwaleero Ssabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja asibye alambula kkolero lino okulaba bwe batuuse. The president is aware we are here. He appreciates your work and that's why we are here to support you. Thank you. Thank you. Thank you. The president said Kisanja no more sleep. Yes. We did not sleep. Yes, nobody will ask for anything from you here. I'm telling you. So we appreciate your work. Yes. I'm happy that you have employed our people, yes, especially our Karachunas. All the offices are closed because of this facility. All of us are here. This time tell us what you want to do and we do it. Finished. Right, are you aware the leader of government business is here? Yes. Nabbanja asinzidde Moroto e Karamoja n'akunga baminisita wamu n'abakungu ba gavumenti okuwagira kampuni ya Tororo Cement. The way the president is so particular, let me use that word for lack of a better word, he's so convinced that Tororo Cement will give us some push when it comes to economic development and industrialization. And he wants us to give Tororo Cement all the support they need so that they can do their work. Ssabaminisita abadde awerekeddwako minisita w'ebyobugagga obw'ensibo Monica Musenero, minisita w'ebyobutonde Beatrice Anywa, minisita omubeezi w'ebyentambula Siraje Musa Ali ne minisita avunanyizibwa ku nsonga za Karamoja John Baptist Roki. In as far as Karamoja is concerned, the main hurdle which was stifling development in Karamoja has been removed. It was the illegal gun. But His Excellency the President took a decisive action to remove all the illegal guns. By now we wouldn't be here. Here all would be fire. You would be scared running here. So we thank His Excellency the President and the UPDF and all security agencies for taking a decisive action, for the dedication, the sacrifice to remove illegal guns. Now the ground in Karamoja is level for investment to take shape. And for the investors that we have around the globe, I would like to tell them, come and invest in Uganda. There is no other country safe, secure and steady how the development happens in this country. So please kindly consider Uganda as your first priority to invest in Africa. And if it is East Africa, it has to be Uganda. Ssabaminisita era atongozza okuzimba ebbibiro ly'amazzi agagenda okukozesebwa mu kkolero lino. So on behalf of the President, yes, of the Republic of Uganda,
it is my honor to officially launch the construction of this dam is called Katkeke Dam. And it will impound 1 billion liters. Yes. 1 billion. 1 billion liters. When it rains and it is full and starts spilling, it will impound 1 billion liters. So if it is full, even if it doesn't rain for 2.5 years, I'll still be supplying water to the factory without any problem. Good. Thank you. That's great. That's good. Samis asinzire Kalamoja n'alaga obutali bumativu eri kampuni eyakola oluguudo lw'e Moroto nti yakolaga libenga lye. Ettuntundu ly'oluguudo luno e Moroto lijjudde ebinnya olwa kolasi yateekebwako okutandika okweyubulako. This road is very new. You, the contractors who are coming here to give us shoulder work, to take our money and repatriate it. Now, the company that did that work, for me, I'm going to call them to come and see. You cannot come and steal our country and our watch. They're still here. I'm telling you, this must stop. How do you give us a road and just 5 years it's not there? This time we are going to make a value for money audit on that road. Kalokyali mawulire amasonsule nga kyagendera ddala mu maaso bwe tweyongerayo abakulembeze ba disitulikiti y'e Buikwe basatira olw'obumenyi bw'amateeka obweyongedde nga kivudde ku muwendo gw'abavubuka okuwanduka mu masomero olw'abazadde okulemererwa okusasula ebisale wabula nga kino kyava kuyimirizibwa okw'abavuba mukene mu nnyanja kakati nga bayita mu kibiina ekitaba abavubi ba mukene abamusuubula nga kw'otadde n'abamutwala ebweru w'eggwanga bano balaajanidde bekikwatako okubeera nga babadduukira Mbozi yasula Kagugube. Abavubi ba mukene okuva ku myalo egy'enjawulo bakungaanidde ku mwalo gw'Ekindi mu Buikwe ne bawakanya ekirowoozo kya minisita w'ebyobuvubi okubakkiriza okuddamu okuvuba mukene nga bakozesa enkola ya cota. Akatimba kano sisobola kasindika katwala mu mazzi ge baŋŋamba 2 kilometers. Mukama waffe Lusene tujja tukolera tubadde tutwagala weekubirire sayide mu Bannafiri bakoze research ne bagamba nti ennyanja ya Victoria erimu 40 meters obuwanvu okuva wansi paka ku ntobo. Kati munno waakusabako meters 14 avubireko abagenda kosezaawo ennyanja. Abavubi bano bagamba okuva mukene gwafuuka mulimu gwennyini gwe basasulira n'emisolo omuli okumusuubulako n'okumutwala ebweru w'eggwanga kale ng'enkola y'okuvubisa Oluseno kunaaba kuyiwansano ku mazzi. Kamangi njagala kukulaga nti envuba embi si mukene. Envuba embi gye ziri mukama wange wabula bano abatwala amaloboozi be bakozesa ebintu bino. Ndi wamu n'akkiriza nti abamukene badde bavuba bubi era nga bava ku mulamwa naye tulina enteekateeka ey'okuwabula gavumenti ebanabanga batwesize ng'ekibiina ekyatugasa Steve. Mbwe ebbanga libamaze nga bayimirizibwa okuvuba mukene kireesewo n'obumenyi bw'amateeka okweyongera nga kino kivudde ku baana bawanduka mu masomero ekisattiza abaddukanya amasomero saako n'abakulembeze mu disitulikiti y'e Buikwe. Abaana bali ku mbalama bataayaaya butaayaaya, abaana bali mu byalo batambula butambuzi nsonga ya school fees olw'okubanga nti baggala ennyanja omuzadde wasobola okujja essente. Bw'otuuka gaali amasitoowa bifuuse byangaala kati obukene bw'osanga bw'oba olaba kukuba abantu baga nti bavuba tetuvuba ensi bbiri Kenya Tanzania be baleeta mukene. Emiwendo gy'abantu abatandise okukola ebikolobero abava ku nnyanja abatakyalina we bali abali displaced bantu bangi nnyo. So gavumenti tukirowooza weneeteekesa mu nkola etteeka lino ebintu bigenda kuterera. Nga bakulembeddwamu Amiri Kiggundu pulezidenti w'ekibiina ekitwala abamukene abamutunda abamusuubula saako n'okumutwala ebweru w'eggwanga bawaliriziddwa okuwandiikira sipiika wa paalamenti n'abakwatibwako okusasira ku nsonga 8 ze baagala ziteekebwe mu nnambika y'ebyobuvubi. Police position paper eya 2026 abamukene gye basabiramu ensonga zenjogeddeko yeeno tuwuliziganya
yerimu ensonga munaana semasonga ezirina okuyimirirwako okutereeza omulimu guno. Bw'otuuka ku mwalo gw'Ekindi mu Buyikwe, ekisooka okukwaniriza ge maato agaateekebwa ku lubalama lw'ennyanja ng'ekisinga okuleetera abavubi okukemekererwa emmeeme ky'ekyokuba nti amaato gano baagakozesa n'ensimbi mpitirivu, nabwe kityo ng'okubaziiza oba okubakugira okuvuba mukene kye kimu ku mpenda ezigenda okubazza mu bwavu wakati mu nteekateeka gavumenti gy'eriko okulaba ate ng'esitula embeera z'abantu ba bulijjo, nabwe kityo kwe kuwanjagira minisitule y'ebyobuvubi okulaba ng'eyanguya ku nteekateeka y'okufulumya amateeka naddala galuŋŋamya ebyobuvubi. Nze Sula Kagugube. Weewaawo gwene yakatoyungako nyongera okujjukiza nti oli wakati mawulire amasunsule nga kyagendera ddala mu maaso. Kakati ku mawulire agakagwawo omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni alonze minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza Jesse Muyingo okugira nga akolanga minisita omujjuvu ow'ebyenjigiriza akadde kano. Kakati bwe tweyongerayo n'amawulire gaffe amasunsule amalala. Kale bwe twengayo n'amawulire gaffe amasunsule amalala ng'okunoonya obujulizi ku bwannannyini ttaka erisangibwa ku kyalo Kanaaba mu luka gw'Endejje mu ggombolola y'e Makindye mu disitulikiti ey'e Wakiso okukyagendera ddala mu maaso. Omuyambi wa Pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo n'ebikikwatako Fiona Barungi ayambalidde Kato Bumaali n'ezimu ku ofiisi za gavumenti okozesa eryanyi nga batulugunya nga kw'otadde n'okusiba abantu awatali musango. Kato birabe. Ekibanja ekyogeza abantu obwama kitudde ku bugazi bwa yiika 8 nga kisangibwa ku kyalo Kanaaba mu luka gw'Endejje mu ggombolola y'e Makindye mu disitulikiti y'e Wakiso. Ekibanja kino ekiriko Kalumanywera kyali kya mugenzi Sewamala Angelo. Sewamala yaleka abaana okuli Robina Nakibirige Sewamala n'abazzukulu era nga bawangayira ku ttaka lino. Robina Nakibirige Sewamala muwala w'omugenzi nannyini ttaka lino yeekubira enduulu oluvannyuma lw'obutakkaanya okubalukawo ku ttaka lino era kyaddaaki omuyambi wa Pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo n'ebikwekweto Fiona Barungi azzeemu omulanga gwe bw'akutte ekkubo n'awubayo olubu lw'ekigere okumanya ebigenda mu maaso ku ttaka lino. Tuseeyo n'endaba akavuyo nga kangi bano abakomplaininga bawaabira abantu nga 2-3 okutuuka eri n'ensanga ng'ettaka waliwo abantu more than 10 abalyegabira naye nga bonna bayise mu bumenyi bw'amateeka batuta ebitali byabwe bakozeseza poliisi bakozeseza anti-corruption unity. Abantu ab'enjawulo basabiddwa okunnyonnyola engeri gye basengamu ku kibanja ky'omugenzi Sewamala Angelo. Bamuguzizza ennyumba n'ebintu babimugulizaamu tebatukkiriza kubijjamu kuba byonna babisaanyaawo tuli ku zero. Nti judgment zonna zaakolebwa ku ndagaano eyali enjinge bano be bamuguza nga bamuguza ne tufayitinga emakindye era ne mbawangula ne bampa omugabo gwange ne tuwandika n'okuwandika bulungi nnyo. Nina endagaano eraga nti Hakimu yakuguza ye madam eri wase kansoke nkumalira ebyo ndowooza mikulu to property eno wali ogigula miliyoni 18 mmeka mutaano naye ate omuwaddeko 17 mmeka mutaano kitegeeza kubanja miliyoni mmeka 10. has paid the vendor a full total purchase of price of 240 million. There's a problem with this document. Because situation president wa fayaga awagira abantu kuba. So tewali ankanga ngotoli mwerufu olimba ogenda kusesema bwe wali anga sibibyo. Buli omu wedde alumirizanga bw'alina ebiwandiiko ebituufu ebimukkiriza okubeera ku kiwanja ky'omugenzi. Tubadde tutudde wennyini amusaideni yeyongeza efuuti 10 nanyingirira ono kato yambisa nnyo abasirikale abangi ekyamaanyi John ekifo kyange n'akigala. Okufuna omuntu amanyi kuwandiika bulungi okole countering owakanye bano okuloba because gwoli kutaka nga Hakimu gombi sinamuleeta. Kato Bumaali nga naye omukuba wangayira ku kibanja ky'omugenzi Sewamala alumiriza ASP Avito Byegira okumubbako ekibanja kye ate ng'okukifuna ku ttaka eryogerwako yayita mu makubo matuufu ekisanudde balungi. Ambula nabyo eno n'eno mu bbanga limaze nga kugenda kandi bagibba. Katolimba. Yakugwako bagibba. December 2013 ogula ku Joseph Kigongo. Waliwo endagaano gye baatwala Makerere ne batranslatinga nga 17 December
Kigongo afuna share ye kuva mu family ajiguza omwami gwe bayita Damulira Idi kati wagula kwani kiwakolagana ne anti corruption okwato oyo musajja yali akoze eki kati ngenda kufaafagana ne anti corruption ne DPP's office bakarekerako no nensi. By the way, you have remembered, this is very unfortunate and painful. Barekerawo muzeyi yaba office kugikozesa bulungi. Let them not handle what they are not supposed to handle. Corruption eri mu ggwanga tebagiraba. Why don't they handle corruption? Bakato bring a republic water, and I don't care whether it's court, whether it's corruption or corruption or anti-corruption. Barungi ayambalidde ofiisi za gavumenti ezeemerera okukola emirimu gyazo wabula ne zidda mu kutulugunya abantu ababa bagenzeeyo okufuna obuyambi obwaziteesaawo. Ng'akaabanga omwana yeebuuza bannange nayingira mu poliisi kusaavinga ggwanga. Why is this happening to me? And I just wondered about anti-corruption unit. Jamil Sekajja yakusakidde bino. Kale bwe tweyongerayo akakiiko ak'obwenkanya aka Equal Opportunities Commission kasimye gavumenti okufaayo ku mpeereza ezitaba bannayuganda naddala ezibakulaakulanya nga kw'otadde n'okutumbula embeera zaabwe. Alipoota ya EOC eraze nti ensimbi ezaayongerwa mu mbalirira ya 2026-2027 okutuuka ku busse 84 eyoleka lwatu nti ddala ebikulaakulanya abantu byakusibwako essira. We've seen social protection interventions continue to be prioritized, including 121 billion for SAGE. Government has allocated approximately 13 trillion towards health, education, water sanitation, and social protection, sectors that directly affected the vulnerable populations. High public debt obligation continue to constrain the fiscal space and limit resources available for investment in health, education, social protection, and other services that disproportionately benefit vulnerable populations. The input versus the output. What we are putting in, does it translate into fundamental change that we probably want to see? The fact is, are children passing? Are people healthy? Are health facilities working for the people, for the poor? For me, that is the most important thing that we should be looking at. So in my mind, I was yearning for the bigger picture. What is happening in roads? What's happening in railways, where the bulk of our budget is going? What's happening to energy in terms of addressing marginalization and discrimination? Speaks to decentralization. I don't think it has served the original purpose of 1992, because it was veered off into some other interests. Some districts are so tiny. I was this morning sharing with people when Jinja City was created, because the city had to be bigger than a municipality. So they picked some of the parishes from Jinja district and added them to the city. But the budget never followed. So the budget remained in the district, and the district said, you parish, you now belong to the city. And the city said, but I didn't receive your budget. So the people there were disenfranchised. But also it affected the human resource. The district Kale kumboze yo kwennyini sigenda kubeera nga nsukkawo, njagala okwebaza okuba nga tutambudde wamu mu mawulire amasunsule. Nze Nakitanda Swafa Sansa tewalabira mu kiro, tubeera n'amawulire gaffe ag'enkizo ku ssatu. Kankwagalize ekyemisana ekirungi. Okukola dduyiro tekisobola kuba kya lubeerera. Okulya